Esonga za Segirinya Muhammad zikyalanda. Esonga za Segirinya Muhammad zikutakati zikyalanda. Waliwo ebipya ebizuse. Esawa zino ebipya ebizuse kukukwatibwa kwa Segirinya Muhammad kigambibwa anti BSJ ne Lukwago bebali emabegalo w'okukwatibwa kwa Segirinya Muhammad mujukira esonga lwaki bamukwata nga bamulumiriza nti y'omu ku bantu abaali mu kita abantu baba bali basponsoringa ekita abantu kya kigenda mu maaso e Masaka bantu bangi baba batanga baba nga baba tema mu bijambia era kigambibwa nti BSJ ne Lukwago bebateka wakazanyo ako ono musajja akwatibwe. Wabula oluvanyuma lw'okukwatibwa kwa Segirinya kigambibwa nti state yali eina plan. Baba mazo kwata Segirinya, Segirinya aveya gamenti Bobby Wine na ye ekintu ekibadde kigenda maso e Masaka na ye achirimu. State che yali eyagala Segirinya akole wabula ye Segirinya Muhammad yalemerako na gamba nti no principal. Niba na Uganda bonna sibola kubanga ambalia molukwe musajja nalemerako musajja ne bamutocha ringa ne bamukola byo nabi bamukoze na gamba nti wachirinze nfa neinga Bobby Wine. Niba na Uganda bonanga sigenda kubanga ambalia molukwe. So biebie bipia ebizuse. Era kati bano bali bagala singa Segirinya vayo na akiriza nti singa Segirinya vayo na akiriza nali ya Bobby Wine olukwe na gamba nti yachiri mwe chintu echo plani yabwe yali ya kwata Bobby Wine bamusibe emiaka jona mukomera ngabo kimanyi bulungi ne bailu bagenda jijjawo kati tosobola na kufuna bailu bali bagala bamusibe ne kibina ekya nupu kigwewo n'abantu bonna abali bagoberera Bobby Wine abamuli emabega bali bamusupportinga bonna bavewo ye plani yawe nayate Segirinya Muhammad yagamba nti sobola kulya mu bana Uganda olukwe ne principal sinza muli ya olukwe struggle ekyagenda mu maso wakirinze mfana inga struggle ekyagenda mu maso. So amauli obwegati obwegali esawa zino ge mauli agatambula ku ground na yate kigambibwa nti esawa zino plani yabwe gye bali babala eganye era Janet Museveni wasinzidde n'abagamba nti bannaye mukole ekisoboka ngabo kimanyi bulungi esawa zino Segirinya Muhammad bamutocharinga era n'amauli amalagali ku ground galaga nti ono musajja yawebwa obutwa era ali mu mbeera mbi esawa zino enjogera ali mu lwago mu ddwaliro ali emulago mu ddwaliro era n'enganda ze zonna zonna tebasobola kubanga bamulabako. So bana Uganda bataddewo pressure ya maanyi nga badimandinga Segirinya Muhammad oba mulamu oba mufu mu muweeyo eri abantu aba famire ye basobola kubanga bamulabako era ne pressure yona era Janet Museveni naye wasinzide nagamba abasawo bakole kisoboka ono Segirinya Muhammad asobola kubanga asigaza obulamu era pressure weri nyo kubanga abantu bagamye singa afa ekidirira namwe mukimanyi. Wabula esonga zobwezi chobwezi chali tuchazigoberera tuchagenda maso nokuwa updates zonna wano ku The Buzz UG wecho ino kolabo bato naba subscribinga onyigene kwa deka notification osobola kubanga ofuna bulikimu ekigenda maso tovako The Buzz UG with the number one channel.